mpoze kina musoko veno jendi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yenza muzugoro solo sonko musobwenti onkomye butesa ganga mpisi ya sempa. Tubenga tutambula fena Bukede Fama embuti kizokwetuli 10 katonyeze 5 yitaito usobolo kubanga mukwano gwangu otegera. 10 katonyeze 8 Masaka, 9 katonyeze mukaga Mbalala, kibuga ku kibuga station ku station nyumba ku nyumba nkakasa nti mukwano gwangu muterede. Abakazi mubategedde bebo banalongo nakazinga. Abakyala sebo tayagala omwana omulete. Chokanga ne sebo wasamuwase. Ate nabo mubajja n'empeekera zaabwe naye sebo najja nafuuka kozi nazala uliza taganti bannanga omwana abana atiro okumuleetera omulala kale katongera kubanga tambula fena bannanga mbaniriza mu kiri atabaala enseri mama ulire enseri mama ule twetaaga okubanga mukwano gwange tubitegeera abatimu America batimu Irani batimu Russia batimu Ukraine nkukakasabo kakasende mukwano gwange bingi bemaze okubanga ndese kale tutandikirewa Irani mwesibe 5 oba ekitali ekyo mwesibe 7 3 tezimala kubanga ekijja si muntu America mwesibe 10 kubanga Irani ekwetegekedde tutandikiddawo amalugo tongero kubanga tufuna mukwano gwange gwatugoberera ku Bukede Fama embutikis ekiri atabaala olinanga soko musolo tutandisa okutabaala kibuga ku kibuga sasa ku sasa boda ku boda banywanya abo bangu ababoda boda muli mutya taxi ezenjawulo akadde kano nga derevo teredeka abawuliriza ulira bwensubulula ensonga America bali mu nteekateeka erumbe eggwanga erya Iran naye nga ku mulundi guno America mu lulumba luyagala okubanga ekola eyagala kozesa atomic weapons atomic bomb yasula ku Hiroshima ne Nagasaki omukuba congresswoman omukyala atubidde ku bamuyita Marjorie Taylor Greene ng'esonko sikugambako bugambi wabula bye bituufu America enkiiko zituula baagala okukola olulumba sinzigu nga bagenda kozesa nuclear weapons against Iran ebanga babadde bamugezako mufunza olutalo lwasooka olw'ennaku 12 ne baddako olutalo olw'ennaku 40 ne baddako olutalo olw'ennaku 13 ng'Omumerika agezako okugonza omusajja omu Iran bagenza okulaba ng'omu Iran tagonda kobbo kakati kabateeketeeke abange tebinagwa jukira bino byonna bigenda maaso n'okubanga bikolebwa ng'ennaku 6 zaweddeko olw'oluvannyuma lwa Memorandum of Understanding eyateekebwako omukono wakati w'eggwanga erya America n'eggwanga erya Iran Islamabad Pakistan bwe yali nga ye mutabaganya kaakati no batugambye ennaku 6 zaweddeko what next kiki ekiddako Greene atugambye Sonko nti wangi gy'oli ku Bukedde nti buterevu bulambalamba oweereza eggwanga ekiri atabaala agambye Sonko they are discussing using nuclear weapons on Iran in strategy meetings. Abasajja America batuula ng'okutuulako batuula kwonna enteekateeka za kumemetula n'okusaanyawo eggwanga erya Iran. I'm not speculating, I know. And it's pure evil. Kibi ekigenda okukolebwa singa bukya kumakya ennyonyi za America zimwe zitasubwa zibombas ne zeetikka zibom nga America gye yasula ku Hiroshima ne Nagasaki katatezo bba mu myaka nga 8 emabega gyayita kitegeeza America jukala nti America yerina maama wa bomu zonna mother of all bombs mama wa bomu zonna America ejisuza abafe America egenda kukozesa bomu kikaaki Donald Trump ng'akyerangirya konti bawangula eggwanga erya Iran omukyalo n'alabudde n'agamba ekigenda okukolebwa kigenda kubeera kibi it's a pure evil kibi kyasaka kugamba kibi sakiririgo kibi nnyo singa America ekikola naye ng'enteekateeka zikoleddwa America ne Isirairi
balabikanga ddala kituufu enteekateeka yonna olusozi mu nsozi ez'eggwanga erya Iran akaddeko n'abasajja bagenda kuba bagisuulako bbomu era kaakati tewakyaliwo okuwanaanya kulala kwonna tuwulira ku bukedde fama embuutikiza ye Uganda nga Sonko Musa ayogera ABCD America ne Israeli they have continued to demand zero enrichment tebaagala Iran ebenge erina uranium ate era baagala ne dust enfuufu eyo gye baakolamu uranium Omumerika n'Omuyisiraeli bagyetaagako kopi Iran yabaga nti ffe tetulina nteekateeka yonna kakati Iran egambye bannansi b'eggwanga erya Iran kibuga Tehran bamutukwatira ku Mumerika bagenda bawa emitwalo 3 ejja dola emitwalo gwe kasita otukwatirayo pigana gye wa Amerika ajja azungazunga ajja atambulira ku ttaka lya Amerika Chief Amir Hatami awadde ebiragiro agambye nti bannansi b'eggwanga erya Iran singa mulaba Omumerika ng'atonye ku ttaka ly'eggwanga erya Iran manya bumanya nti ezo miliyoni zo emitwalo gye 3 ejja dola nyamba akaawo emitwalo 3 ejja dola omutwalo gumu ogwa dola guba guli mu miliyoni za 3.7 wane ze Uganda miliyoni za 3.7 awo kati bala giri emitwalo 3 ze miliyoni nga 10 n'okusoba miliyoni 10 gwa kasita okwatako Omumerika oba kasita otirimbula Omumerika ate bakituuka ku bakyala abakyala naabwe nowevumba n'okwata Akamerika kakano nkukuta okugulu nti kwanikwa piganaje owa Amerika ani amuyina nti Zainabu Omuyirani n'omukwata n'omunyweza gwe bagenda kudaba olingiramu Irani bwegambye Irani eyongedde okulabula Sonko tutegeera butegezi nti abasajja bagenda kudda abasajja abo twabetegekera emyaka 47 emabega Sonko ku bukedde ate emyaka 2 ne tukisoosowaza twakimanya nti bajja kujja Sonko tukimanyi nti Abamerika bagenda kujja ku ttaka lyaffe bati bino abantu bibagambe Kikumi katonyeze 5 embuutikizi 16 katonyeze 8 Masaka 9 katonyeze 6 Mbala olinanga Sonko any individual who kills or captures and surrenders an American aggressor will receive a reward. Bannansi ba Iran bapi ababulijjo gwe n'otta Omumerika oba n'owamba Omumerika oba n'omuleetera okuwanika ng'atonye ku ttaka lya Amerika bagenda kuwa emitwalo 3 ejja dola 5 billion ze billioni nga 5 eza Iran billioni 5 gwe kasita tukwatya Akamerika aka n'onyweza Akamerika nkalina mwa abakyala babage bajja bakubisaamu Atami agambye tukimanyi Amerika eteeka okujja ku ttaka lyaffe bati bagenda kuba bakoze ensobi nnene tetulina kyakubagamba Sonko jjukira Amerika lwe yajja neekombako ku ttaka ly'eggwanga erya Iran ng'ez'okununula pilot eyagwira mu nnyonyi F-15E Amerika yakikombako kubanga yategeera nti obusajja bulalamuko akati n'omunange byonna ng'okyabirwa ebyaggwanga erya Iran na Amerika musajja mukulu amanyiddwa nga Kushina ono nga mutabani eyawasa muwala wa Donald Trump yasoose munda mu ggwanga erya Egypt n'asinkana abakungu b'abasajja ba Hamas yakulembedde bamusajja mukulu bamuyita Haya n'abakungu okuva munda mu ggwanga erya Qatar erya Egypt Buturuk wakati mu nteekateeka y'okuba nti Hamas esobole okuba ng'ekkiriza okwesanyawo ebyokulwanyisa byabwe nabwekityo musajja mukulu Kushina bw'avudde mu Egypt agenza mu Israeli agenda kusinkana Bibi Benjamin Netanyahu ku nsonga z'abasajja ba Hamas okubanga ddala kituufu bava mu lwananda lw'Eggaza oba basanyawo ebyokulwanyisa byabwe kakati nabo bagambye
Hamas egambye nti twetaaga Isirairi ejjama jagayo gonna mu luwannanda lw'e Gaza. Awo ne tujja okubanga mukwano gwange tukkiriza naffe tusobole okubanga tusanyawo ebyokulwanyisa. Isirairi egamba Benjamin Netanyahu tetusobola kubisanyawo okujjako nga tumaze okukakasa nti Hamas ddala kituufu egenda kubanga ebyokulwanyisa ebisanyawo. Enteekateeka zibadde zimaze okubanga zikoleddwa ez'eggwanga lya Amerika namba mu nsi yonna mu maanyi ag'amagye nga bakwatagana ne namba 5 mu nsi yonna mu maanyi ag'amagye omusajja amanyirwa ng'omusobozi Korea. Nakugambako ku lunaku lwali lwakutaano nga nkola pulogulaamu y'ekiri atabaala ne nkugamba nti okutandika n'olunaku lw'e Monday ng'ennaku z'omwezi 17 Amerika ne South Korea bagenda kubanga batandika okubanga beegezamu. Donald Trump asazizaamu okwegezamu kuno mbu balina enkolagana ennungi ne musajja mukulu mutabani w'omugenzi Kim Jong-un, mutabani w'omugenzi Kim Jong-il ate nga muzzukulu Kim Il-sung bawalira Solju. Kati okwegezesaamu kwa South Korea ne America Donald Trump akuyimiriza nga ne bannansi ba South Korea bagamba tetwagala wano okwegezesaamu kwa America sonka Abamerika twabakyawa Abamerika tetubaagala. Donald Trump bwawulidde be nga babyogera n'agamba nange Sonko nabakyawa aba South Korea nakubira president wa South Korea ne mugamba jangu onyambe bwe nayita amawanga gajja gatuyambeko mu kuyita mu lugolomolo ne bagaana. Sebo president wa South Korea ngamba no thanks webale nedda sebo tetujja kukisobola naga nange mbisazizaamu ebyokwegezesaamu. Kulwaki mwagaana okunyambako mu Iran kyaluma omukulembeze wa Amerika obutamuyambako kyokka nga ennamba emu mu nsi yonna mu maanyi ag'amagye. Oli ku 10-5 Kampala, 16-8 Masaka, 9-6-6 Mbalala, ne ku www.bukedde.co.ug. Bukedde Family Mbutikizi erungamizibwa akakiiko aka Uganda Communications Commission. Okyali nange Sonko Musa ku Bukedde Family Mbutikizi. Katutandikira ku side ya Ukraine. Gavumenti ya Ukraine ekulembera amasajja mukulu Volodymyr Zelensky basindise emizinga negikuba munda mu ggwanga erya Russia ku kitundu ekiyitibwa Belgorod. Ebadde nsasage abantu 6 zembuyaga ezikunta mwabo mulimu omulenzi wa myaka 14 tasobodde kusimatuka bana bapocha na biwundu olw'oluvannyuma lw'obulumbaganyi lw'emizinga egisendekeddwa akukusinzira ku gavana w'ekitundu kino ekya Belgorod Alexandra atukubye akamanaga nti Sonko abasajja balumbye ne bakuba omusajja mu Ukraine abadde munyiivu nnyo ku lunaku olwaliro lw'e Monday anti bwalumbye ekitundu ekimanyiddwa nga Bryansk, Belgorod, Voronezh, Kursk, Rostov, Crimea, Burakasi, Azov, awo wonna amusindikidde drones n'emizinga. Gavumenti y'eggwanga erya Russia babadde mu nsasagge enjereere wakati mu kwongera okubanga mukwano gwange basobole okubanga babaka emizinga kwoteka ne drones ez'omusajja amanyiddwa ng'Omurussia. Omukulembeze w'eggwanga erya Ukraine Volodymyr Zelensky ayongedde okubanga akitegeeza n'aga nti akalira omusajja Omurussia naye akawulira, omusajja Omurussia akalira akawulira anti munnange yatinkula olutalo luno naffe ebyokulwanyisa twongera okubanga tubifuna enkya n'eggulu. Batugambye nti battlefield eyongedde okubanga ekaaye wakati mu kwongera okubanga Ukraine gye buvuddeko yalangirira ennaku 40 ez'okwongera okubanga azoganya omusajja munnanga ayitibwa Omurussia. Kakati batugambye ebitundu ebyo byonna omu Ukraine abisindiseemu drones ez'enjawulo wakati mu kubanga n'emizinga munnanga agimusindikidde nga Ukraine egamba tuteekeddwa okubanga omusajja Omurussia naye tumubuuzaako embiibya anti munnanga ye abatulumba enkya n'eggulu ate nga ffe bamanyi ndowooza amanyi nti ajja kutulumba bulumbi ffe nga tusirise. Kakati ne wabaddewo kapo omwami n'omukyala babadde bakafumbi ganwa nga bomanyi laavu ng'ekyaliwo va kweno yannakaze nga mukwano gwange gyatwalaganya munne entatinda oba gyatwalaganya bajja be entatinda. Batugambye wabaddewo kapo mwami na mukyala nga bomanyi omukwana ogunaga nti habibi munange kakati tugende ffe n'ebisomozo biri luddawa habibi akasooka ng'embadde nkerabidde mu mmotoka babadde bagenze ku shopping mall basobole okubanga bashoppinga ebyewaka anti awuma mu bironda babiri kasoda kana akadiego akamuwomera nga habibi kano kasoda kakuwomera nnyo akakooko nabino tubitwale habibi namino tubitwale habibi tatulina sabuni banange naye kyangwe habibi ate kiri kyangwe nawulidde nga kitukulobola kana kyangwe kirungi nga bali mu kushoppinga babadde bali mu mmotoka nga bamaze okubanga bashoppinze
batugambye kukusinza ku Vladimir Soludo atugambye fukapo enebadde yakafumbirwa ogenda okukakana emmotoka mwe babadde drone ya Ukraine ebasanyizawo omukwano gw'ogumanyi nga temuyinaamu mwana ng'osobola okuva eri mu kisenge n'ojja mu ddiro nga tera kuba ku musoloboto veri naye kati maama nga waliwo abaana laavu eyo enyuma ng'omwana bw'abandi wakamufuna ate waliwo nga wakamufuna nga nnyana kikyatibiina bwe kiti aveeri naga habibi banna noga nti bana kikiro nti oli ku simu bwoti oli ku WhatsApp mpolampola ogiragiraga nti habibi simanyi olaba batolaba kakati no munnange bafiiridde mu mmotoka olw'oluvannyuma lwa drone ya Ukraine okulumba mu mmotoka mwe babadde wakati mu kubanga bagenza okushopinga era amawulire getongera okubanga tufuna nti kapa eno ebadde etambula omu ku bannagagga abadde mu mmotoka eno ne mukyala we akaseera tekabadde kangu Ukraine Zelensky aga nti ekyo kikyali kituuzo omusajja omurasha tuteekeddwa okubanga naye olutalo tulumuleetera ewaka alutegeere bino wammanga yongera okubanga obitegeera omulungi awuliriza Bukedde FM Embuutikezi Ukraine yafuna drones omanyi kyekitegeeza nti wiiki ewedde Ukraine yakasukira omusajja omurasha drones 8 n'okusoba naga nti azuuliremu zimubuzeeko embiibya nga mu drones ezo 8 nga bateeseteese drones 3 zigende mu kibuga Moscow ekya Russia wiiki ewedde kakati leero bwatu naye bwamukoze omusajja omurasha naga nti okekalisuka omaliriza story ya Ukraine konze ngimaliriza kati abantu gomawo mu ssaawa ey'okubiri Russia enyiize munyiga gyenyiizeemu ebadde enkaawo akubye ekkolero erisinga okuba nga ddene erifulumya emitayimbwa erifulumya amabaati erifulumya ebintu ebyo bwe bityo tekomyeko kokka nga fakitole eyo ati yeevaamu ne material akola military equipment ebyeyambisibwa mu byamagye Russia atugambye totubuulira kuma mu ssaawa ey'okubiri tutandikirawo amalala mu ssaawa ey'okubiri Russia egudde mu lukwe Turkey ne America balina ebyokulwanyisa bye bagenda okuwa Ukraine takomyeko kokka oluko olulala America eri mu kukoppa Russia efunye information ng'Omumerika ali mu kukoppa 10 Kampala ne 16 Masaka Bukedde FM Embuutikizi kwe tuli mukwano gwange nange Sonko Musa wekiri atabala kakati tutandise ku saidi ya Ukraine ne tujikuwa omurasha anyize bunyizi Russia akubye ekkolero bagita steel plant ewakolebwe wafulumiwe emitayimbwa amabaati kyakala oyo yenna ekitundu kiyitibwa Kirovoi log wano dino kolero Russia Ukraine wefulumiza material owenjawulo takomya kufulumya mabaati mitayimbwa misumali twala tugende wabula muvaamu Ukraine weapons Ukraine bongera okusanuusa bino ne bajjamu ebyokulwanyisa and military equipment ebyeyambisibwa mu byamagye factory eno yenene Ukraine's largest steel plant abasajja bagikubye Russia ejikubye Russia egamba Ukraine kigireetedde n'okugiyimiriza olwakaliro n'ekikakka emizinga gyakozesezza gibadde mizibu nga tegisobola kubakibwa Ukraine egamba ebadde tesuubira nti Russia esobola okuba ekkolero lino
takomye kokoka alumbye nakuba ekolera eddala Russia Ukraine wakolera drones n'ebyokulwanyisa ebyenjawulo alumbye onagafe totubuulira. The Russian Defense Ministry confirmed bamaze okakasa nti sites eziwerako eza Ukraine zikubiddwa. Waliwo essengejjero ly'amafuta eddene mu Ukraine Omurussia aliyisizaamu olwokyo. Another target, Ukraine Defense Company that manufactures component for attacking drones oba attacker drones. Nti alumbe nakuba ne company ewakolebwa ebimu ku byuma nga bobanga drone obisibya ku drone nezigenda kati awe kolera eryo webakolera ebyo webasiba ko drone Omurussia yesenga akumye wa kaliro. Russia ngegamba kino tukikoze wakati mu kubafete twagala kulumba abantu tukuba wali makolero ga Ukraine. Chokajukira Russia yakoze olulumba ku lunaku lwabadde lwa mukaaga olunno lwolumu ku lulumba sinzigu omwaka guno Ukraine lwetegera negana abasajja aba Russia. Russia egamba the ensuring Russia strike on Ukraine's defense industry kubanga eyo yesinga okuleeta ensasage drones nezifuluma n'atandika okubanga akabya omusajja Omurussia era nga amutwalaganya entatinda. Kakati America ne Buturuki kukusinzira ku mwogezi wa minisita vunezi bakonkolagana n'amawanga amalala Maria Zakharova sonko nti wanji America ne Turkey balina akabokisi akapya ke baguddewo nga kakuwa Ukraine ebyokulwanyisa era nga America esaawa yonna bagenda kutransferinga emizinga egisoba mu 7 egimu ku mizinga nga gya America nga si myangu. Secho choka and other weapons nebyokulwanyisa ebirala nga biwera mu dola za America milioni 2.8 nga bino nkola ya America. The planned transfer of US-made missiles and other weapons from Turkey to Ukraine. Kirabikanga tekikyasobola kuddayo. Ministry of Defense bakunkolagana n'amawanga amalala ya Russia Maria Zakharova atubiraga nti ebyo kakati nkola ya America emizinga esaawa yonna gigenda kuva mu America gijja mu Buturuki giva mu Buturuki gigenda mu Ukraine. Agambye nti kakati kino kitukubya wala Russia n'erabula Buturuki. Takome kukurabula Buturuki n'alabula n'ennamba emu mu nsiyana mu maanyi ag'amagye. Tactical ballistic missiles. Omusajja Omumerica agenda kusindika 7. Multiple rocket launcher systems bagenda kusindika 12. Cluster warheads bagenda kusindika 25. Cluster artillery shells bagenda kusindika emitwalo 47. nga byonna ebyo bw'obigatta weetaaga okubanga ogenda kusasanya milioni 2.8 eza dola za America. Era ng'enteekateeka egenda mu maaso erabika nga tekyasobola kuddayo mabega. Wano omusajja Omurussia wagambidde n'alabula Buturuki n'alabula America mukakasa mwagala emirembe gikomu mu Ukraine. Buturuki tubadde tutuula ewenkya n'eggulu. America obadde osindika abakungu bo mu Buturuki tutuule tusinkane twogerezeganye biki bye mukola. Bamubanga ebyokulwanyisa bigenda kuva mu Ankara ate nga Ankara bamubadde mugamba mwagala olutalo lusobole okubanga luggwa akadde kano nga maddiru mu maaso okubanga muzisayininze ng'ebyokulwanyisa bigenda okutandika okubanga bigenda munda mu ggwanga lya Ukraine. Mukakasa mwagala olutalo okubanga luggwa oba nedda. The issue is not only the casualties and the destructions
issue si y'abantu bakoseddwa na bafudde BCD na biki ebyononeddwa naye olutalo mwagala luggwe nga tulaba mwongera kukuma mu kaliro munaaguzikiza. Russia egambye Sonko twatandise kati tetulina gwe tuttirako ku liiso. Ebyokulwanyisa bya Ukraine we biyita tumanyiiwo, tujja kubyokya kubiyisamu olwokyo. 10-5 Kampala, 16-8 Masaka, 9-6 Mbarara. Bouquet de Femmes. Embutikizi kwe tuli. Oli ku 10-5 Kampala, 16-8 Masaka, 9-6 Mbarara, ne ku www.bukedde.co.ug. Bouquet de Femmes embutikizi erungamizibwa akakiiko aka Uganda Communications Commission. Nambe mu nsi yonna mu maanyi ag'amagye. Whether you like it or not, America results beziraga. Global Firepower Ranking nti amagye ag'okutaka ejje ery'omubanga nejje ery'okumazzi. America bakugamba nti ye namba emu ne zireeta namba 2 mu nsi yonna bamuyita omusajja mu Russia. Vladimir Putin ye president asinga obukumi mu nsi yonna. Ye president asinga okufuga ensi esinga okubanga nene mu nsi yonna. Kakati batugambye military watch batulaze nti America eri mu kukopa Russia naddala air defense systems za Russia S-300 S-400 surface to air missile system. America atandise okugikopa wakati mu kubanga ategedde nti systems zino si air defense systems za Russia S-300 S-400 zirinamu ebirungo. America bali mu kubanga technology obaga nti technology w'omusajja omu Russia lengera ebimba by'omusajja omu Russia go America byakopa. Batugambye nti omusajja omu America olw'oluvannyuma lw'okuba nti kakati atunuddemu ebintu nga tebitambula bulungi naddala mu Ukraine, ate bwe kyatuusa mu Iran, omu Iran n'afuula system za America za bigere. Report efuluma engeraga Military Watch nti terminal high altitude air defense eya America ebulwamuko ebirungo naddala mobile sensors ezisobola okudetectinga nti abanga omuzinga gutolontoka kilometers bweziti gudduka guli bwe guti system zibulamu. Kyokka nga S-300 eya Russia ne S-400 zikoledde ddala omulimu nti oba oli awo singa America efuna ku birungo by'omusajja omu Russia byalina, kubanga n'ebyomusajja amanyiddwa ng'omu Iran, the Islamic Revolutionary Guard Corps basobodde okubanga basanyizawo American Air Defense Ladders ne zikostenga America billion ezisoba mu 3 just mu first week y'olutalo, nga Iran ekulaze nti system y'omu America tagimanyi bitiibwa. Terminal high altitude air defense eya America nakugamba nti system yemu yokka ekolebwa ku bapiganaje ba America 10. Kati ezimu ku ezo kota yazo America ziyasindika munda mu kitundu ekyacondo kya Buwarabu. Iran yazifudde zabigere nazuyisaamu olwokyo. Kati omu America atandise okudda ku drawing board. Atandise okudda ku drawing board yeetaaga system ey'omusajja omu Russia gye yakozesa naddala mu S-400. Kati America eyagala kopa S-400 ate omu Russia already yayingidde dda mu S-500 ali waggulu. Jabuvuddeko Vladimir Putin yeerangirira n'angamba Sonko Musa ku Bukedde Femmes mu nsi yonna ffe tusinga okuba ne technology. Kati Abamerika baba batandise okwavula baagala kubba notisi. Olutalo lwa Irani lwayongedde okulaga nti Omumerika yeetaagadde ku drawing board mashini zesinga obungi abasajja baziyisizaamu olwokyo. Ezisinga obungi baziyisizaamu olwokyo. Era amawulire gafulumye nga galaga nti omwezi oguwedde Amerika baafiirwa biliyoni 13 nga waliwo ennyonyi za Amerika ennyonyi 42 zaakosebwa Omuyirani eziyisaamu olwokyo. Drones MQ-9 Rafah eziwerera ddala 45 Irani neziyisaamu olwokyo. Kati Omumerika naga nti twetaaga tuddeyo system ya Russia
A300 A400 tuzifuneko kopi amazima gali bwegati sisobola gazwa kusinga ku wano mukyala kijambo amaze okubanga atuuse atasobola okubanga mukolo gwanga twala mawulire obugumikiriza abo musagala bonvuya just kumulamu katono nalonga atajja asumulule uzayo katono mukama wange lwaki abaami bobeera n'abakyala abasukka mu oyagala nnyo omukyalo w'omukisa omunyigirize nnyo yabakolerera bali engajja lindako abasajja mulekerawo tujo lindako omukyalo waji omukyalo w'omukisa mulekera omukisa gwe n'owebisiraani atembeeta ebisiraani bye